Mukisera kino ensi yonna ejjudde obuzibu nga emirimu mingi gitandise okufa. Abantu bangi tibakyekakasa kibanaalya lunaku lwankya. Tibangi tibeekakasa oba olunaku lw'enkya banaabira n'omulimu. Naye nga ate ensi erina okubeerawo. Eyatufunye n'ebigambo ebitandise okugendagana ng'abantu boogera nti waliwo gundi bambi omulimu gwe gwafudde, bambi bizinensi ye yafudde, ate nga musajja wattu akuze takyasobola kuddamu kufuna ssente, oyo bambi awedde. Waliwo enjogera eno era n'abagikozesa nga boogera ku bantu abatafunanga ku ssente, nga bagamba nti oyo emyaka gyatuuseemu tasobola kufuna ssente ne bw'akola atya, tasobola kugaggawala. Naye ekyo si bwe kiri, kubanga abantu bangi mu nsi bafunye obuzibu ssente ne ziggwaawo, n'abalala tibafunangako ku ssente nga babonyebonye emyaka gyonna, naye ne basigala nga bastruggling okukakkana nga ssente bazifunye mu bukadde, nga n'abo be zaali ziggweddeko nga tulowooza nti baali bakaddiye, naye ate bwe bakola ennyo ne baddamu ssente ne bazifuna. Okugeza, omusajja Colonel Sanders eyatandikawo kampuni ya KFC, Kentucky Fried Chicken, musajja bw'otunuulira ebyobulamu bwe yabonaabona nnyo. Okusooka, ku myaka etaano gyokka Sanders yafiirwa kitaawe. Maama we yali alina abaana basatu nga Sanders ono kw'omugasseeko, n'asalawo maama we agende afune omusajja omulala. Wabula ejo gye baagenda, omuvubuka ono, omwana ono Sanders yabonaabonerayo nnyo, n'atuuka okwawukana ne kitaawe ono omuto mu myaka emimpi ddala. Ku myaka 16 Sanders yabikomya eby'okusoma nga tasobola kuyongera mu kusoma, kubanga ekisooka teyalina ssente, ate ng'alina n'okunoonya akasente akalabirira banne. Ku myaka 17 Sanders yali yaakagobebwa ku mirimu ena. Ku myaka 18 mu nnaku eno nnyingi yasalawo awase omukyala afune munne anaamubeesabeesanga anaamumalangako ebirowoozo. Ku myaka wakati w'emyaka 18 n'emyaka 22 Sanders yagezaako buli kimu ne kigaana. Yagezaako okuddayo okusoma asoma amateeka ne kigaana. N'agezaako n'ayingira amagye, bwe yagenda mu magye ne bigaana. N'akola buli mulimu ne kugaana. Wabula okuddako kw'emabega, ku myaka 19 yali azadde omwana. Ku myaka 20 mukyala we yagamba sijja kusobola kugumiikiriza, bino ebizibu by'olina bisusse, n'anoba. Ekyasinga okuluma Sanders kwe kuba nti omukyala ono bwe yanoba yagenda n'omwana we, wabula ng'omwana ono kye kyali ekikubagizo kyokka kye yali alina. Sanders ebyaddawaawo byali bizibu mu bulamu bwe. Yagezaako ku mirimu gyonna, yafunako ko ku mulimu gw'okutunda tiketi ku leerwe, n'afunako ko ku mulimu mu kafo awaliirwa emmere ako ku kyalo ne bamuwa, ne emirimu gino gyonna gyagaana. Sanders yafunako ko obulimu obala obwa gavumenti naye nga bwali busasula kitono nnyo, n'atuuka ekisiya n'aguma. Ekyewuunyisa nti ku myaka 65 Sanders yali akuze ng'alina okuwummula, wabula nga talina kantu konna k'alina mu bulamu. Omanyi omuntu aba awummula emirimu gya gavumenti aweebwa kye bayita pension, akasiimo. Yagenda afuneyo cheque ye ey'akasiimo. Sanders kyamubuukako. Bwe yagenda okufuna cheque ye y'akasiimo, yasanga nga eriko ssente za dola 15 zokka. N'amanya nti ebintu byali bigaanye. N'agamba mbonyebonye okuva mu buto, lwaki ssetta n'enva mu nsi? Sanders omanyi abazungu balowooza nti bw'oba ogenda okwetta osaanye olekewo obuwandiike obulaga lwaki wesse, kubanga abantu basobola okulowooza nti waliwo abaakusse.
Sanders yafuna omuti wansi n'atuula awandiike ebyo ensonga lwaki yali agenda okwetta oba yali asazeewo afe. Ne mu kuwandiika yatandika okujjukira ebintu byazaayitamu okuva mu buto okutuuka ku myaka 65. Naye mu byayajjukira yajjukira twaliwo ekifo we baamuwa okufumbanga emmere ku kahoteri k'oku kyalo. Naye ng'abantu abajjangawo bayagalanga nnyo okulya enkoko gye yabanga asiise. Sanders n'agamba, tiwasobola kubanga waliwo ekintu kye saakola ng'ate oluusi kyandinnyambye nnyo mu bulamu. Yatunuya cheke gye baali bamuwadde eya $15,000 we yakoma okuwandiika. N'akwata cheke ye n'agenda butereevu mu bbanka. Jjukira nti cheke ssente zino baali bazimuwadde nga zaakujja kuyompolampola buli mwezi ajjayo katundu katundu zisobole omubeesawo obulamu bwe bonna obusigadde. Sanders yatuuka mu bbanka n'agamba maneja wa bbanka nti nsaba nkulekere cheke eno ompoleyo $89. Bbanka nekkiriza neewola Sanders $89. N'agenda n'agwako esefuliya, n'agulako ebirungo, n'agulako n'enkoko emu 2-3 awo. N'agenda n'azisiika n'azitambuza. Ekyamu ewunza nti bwe yazitambuza ezo ng'atambula nju ku nju, abantu baazigulirawo ne bazaagala nnyo. N'agamba, nsobola okukola bizinensi eno, n'egaziwa. Mu kiseera kino, bizinensi ya KFC egiri mu buli nsi yonna, na wano mu Uganda, gwe andaba omanyi KFC w'osobola okugisanga. Naye nga jjukira nti bizinensi eno yatandika ng'omusajja agitandika ku myaka 65. Ku myaka 88, Sanders yali afuuse omu ku babillionaires abagagga babifeekeera abasinga obunene mu nsi yonna. N'ejjukira nti ku myaka 65 Sanders yali alowooza nti bikomye asazeewo afe. Kati nkugamba gwe munnange andaba, afunye obuzibu mu biseera bino ebya corona nti bizinensi yo ne bwebanga yaweddeyo osobola okuddamu n'otandika buto. Naawe agamba gwe bagamba bulijjo nti okuze tosobola kukola ssente n'ozifuna, tokyasobola kugaggawala. Nkugamba nti osobola okuzikola n'ofuuka Sanders ow'ebiseera bino. Gwe alowooza naawe nti okuze kiri gy'oli, oli mu kukotogera busobozi bwo, emikisa gyo gw'ogikotogera. Gezaako buli kaseera sigala ng'okola. Waliwo abantu abafuna ssente mu bulamu nga bato ddala, ne waliwo n'abazifuna nga bakuze. Gezaako sigala ng'ogezaako, osigale ng'okola, naawe ojja kusobola okukola obulungi. Kubanga jjukira ne mu ddiini tugamba nti Katonda ateme ekkubo ewatali kkubo. Mu kiseera kino kyakusigala nga tulwana. Kirowoozeeko. Nze Bambala Zaabwe Ssemakula, tusisinkane omulundi ogujja.